omubaka wa Kawempe North mu Parliament atengo no munnakibiina kya National Unity Platform Honorable Ssegirinya Muhammad we yakoma watandikidde ngono olunaku olweggulo yaddukiriddeko namukadde amanyiddwa nga Jjajja Zubeda ngono ayina abazzukulu abasoba mu 7 nga bambi batabani ba Jjajja ono baamufaako mu biseera bya COVID mu kumufaako ne bamulekera abazzukulu bano obudde buno embeera ebadde muyinze bambi talina kalimo abadde ekyokuliisa abaana bano ng'olumu kibula naye omubaka Ssegirinya Muhammad we byamugudde mu kutu n'agamba kakyalireko namukadde ono amubuuzeeko bambi oboolyawo amufunireyo n'ak'okuliisa abazzukulu ono yamutwaliddeyoko ku buyambi omuli obw'emmere omuli ku sabbuuni omuli akasukaali ebintu by'ebiti ebikozesebwa waka era n'amwebaza okulabirira abaana abazzukulu be bano mu mbeera yonna gy'abadde ayitamu naye olw'okuba nti bino ebintu byamuwadde era byakulya buli biggwawo naye mukadde abadde talina kalimu Honorable Ssegirinya yeeyamye nti agenda kumukolerawo ka bizinensi mwanaagirajjo ensimbi ezirabirira abaana bano ate era mu ngeri y'emu amukwasizeeko abaana bano mu by'okusoma agenda kubaweerera ate n'obujjanjabi abeerenga abayambako okubawa obujjanjabi kati ye Jjajja asigale ku nsonga yakubanoonyezanga kamere kufuna kyakulya mpozi n'okwambala oboolyawo naye ng'abantu ab'enjawulo tulabyekokka abantu bajja bakola enkola eno ey'okuyambako bannaabwe naddala mu kibiina kya NUP abamu oli asanga famire ey'abasibe baffe abakyali mu makomera nga abasigalawo tebalina ayamba n'akwata kaasobodde n'adduukirira ku famire zino obooli nga omuntu we baamutta era mu ngeri y'ebyobufuzi n'akwatako baasobodde okulabirira oba kuweerera n'aweererayo omwana oba kubawakka akulya n'abadduukirira nayo n'ak'okulya naye ku babaka ba paalamenti babadde batono abakola ekintu kino kitegeeza nti ab'omu Kawempe North babadde bamyesinga okubeerawo kwa Ssegirinya Muhammad tujjukira bulungi nti yagenda okusibwa ng'era embeera eno agitandisa agikwasiza maanyi ey'okudduukirira abantu be naye bwe baamusiba kyemanyi nti abantu babadde bamumyesinga services ze naddala okubatuusaako obuyambi mu bikozesebwa ewaka si nti bwe baba beetaaga bokka naye ate era omuntu omu tasobola kukwasaganya byonna n'abimalayo naye yaakola kyasobodde n'omulala naye akole kyabaasobodde kati bwebaba nga abakola ebintu bino babadde bantu ba bulijjo abatalina bifo mu paalamenti nze mbadde ndowooza n'ababaka abamu abalina obusobozi bandisobodde okufaananako Ssegirinya si kinene abantu bwe kyebaba beetaaga just kuyambako famire eziri obubi ennyo tosobola kuyamba buli muntu mu kitundu mw'okiikirira n'obamatiza naye waakiri abali mbwetaavu wabeerawo famire nga yo eri mbwetaavu eri bubi kakati nno tubadde tujja tuwulira ebigambo abantu bangi bagamba Ssegirinya yalya Ssegirinya yalya ng'era bw'omanyi nti kati okulya mu Uganda lwafuuse oluyimba buli avaayo n'akwata kakutte n'ayamba omuntu nti oyo yali ali ku ssente za Museveni tukkiriza nti Ssegirinya yalya naye bambi waaba yalya ekirungi ssente agizizza mu bantu kya mugaso nnyo n'olya naye ate n'oyamba abali obubi zaani bano abalya n'atayamba wadde abali mbwetaavu kati ye Ssegirinya omupaati yagikoze tulina mmusiima busiimi si kumuvumirira waliwo abayebuuza mbu lwaki ayambira mu kamera bw'aba ayambye abantu lwaki ayita abakamera ne babeerawo munnange nno abantu abamu kati ng'oyo mubaka wa paalamenti oyinza obutamunenya lwaki atambulira mu kamera kubanga era naye anoonya obuwagizi obumuzzaayo mu paalamenti omuntu omulala bw'alaba nti Ssegirinya ayambako ku bantu abali obubi tajja kulina nti nanga ajja nnyambe wabula ajja kugamba waayi nze neesobola naye ate kamuwa akalulwaddeyo mu paalamenti ate asobole okuyamba ku bali obubi kuba buli muntu tumanyi kyabakolerera naddala ng'abo ababaka ba paalamenti aba akikolerera nti kanyambe ate banzizeyo mu paalamenti bwekibanga kye nkisanja nnyambyeko gundi ne gundi ate bwe naddayo ekyokubiri nja kusobola okuyambako gundi gwe saayamba ne bw'anaaba tali mu kamera nga temutegedde nti ayambye abantu bajja kubuuza biki byakoledde abantu nga tewali kinnyonnyola naye wabeerawo kamera obujulizi buno ne busigalayo naawe kikuyamba okumanya nti Ssegirinya yalinga ayamba abantu kati yeesimbyewo ne gundi bwe tunalonda ono ogundi anaayamba nga Ssegirinya babadde ayamba Ssegirinya yakwatanga katono kaayina n'addiza abanaku
kale yabagamba mbu yali ayakwata ku zeyalya n'azizza mu bantu, teyaze kukusa yekka. Katumuwaddeyo era ayambeko kuba teesobola. Nze nno mpunzika ngamba nti segirinya kye kintu kyakola kya mugaso nnyo okusinga abantu abafuna okufunya akasente kaabwe ne bataddizaako bantu ba wansi abateesobola.